Yes, mukasaka ntolekede kyatweseewo olwaleero tugenda kwolekera pulogulaamu eŋŋanzi weewunyisa omwagalwa wawo oba surprise your loved one ng'ekutuusibwako n'abakyala b'omukwano opushifa nakawombe njagala wekanye jango bagambe Neba mikwano ba online family nga mwatwagala mwebale twagala mwebale tusupporting abambi tusiima nekweno kiri mutu mbadde nsaba tebagala mbe ne poloti nandiganze nenkolera baka naye nebaka tekisoboka ba mikwano oba olina kutereeza bakalongoosa mulwadde naye kati woba waka osobola kukola business woba kasitoma tanajja nogira ng'okolako egyewaako egy'abalwadde kati mbadde mbeegayiridde nsaba kiri muto wa leero katumukuweza akakadde wabeeyo welwisha tubulayo 7,813 wabeeyo welwisha balete kiri mutu tusanyuke ku kiri mutu bagambe ffenna atumala ab'eddundu abali wano abatuula wano ffenna atumala ku kiri mutu nasuze kiri mutu tetwagala kiddeyo mami adduka agenda tongeddeyo endakiika 3 babiri teyanza mukwano hali yeti mbulali online n'omugamba 15,000 tuba tuseguka ne mami tumuwamba n'asigala nga yerabidde wabe 5,000 2,5,000 kiri mutajje abo wandika omutwalo ogwo gutoolako saagala bagambe nti ab'engulu tubabodde kati twambuse engulu bwe tuva engulu tulyoke tudde Buganda baliwo abamperekerako bwengulu togenda kujja zendekisi totuwerekerako engulu tugenda kwambuka engulu twambuse abavalira Aluwa Koboko twambuse engulu eyo yonna twagenze Rwanda ne tuvaayo ne tugenda Mwankole ne tugende Fort kati twambuse tugende DJ muyimuke mujje Some places are simply where you stay, but some places are where you truly arrive. A space designed for comfort, where every detail welcomes you. A place where style meets warmth, and every moment feels effortless. The perfect journey is not only about where you go, it's about where you stay. Welcome to comfort, welcome to elegance, welcome to Bunga Comfy Homes. Now proudly listed on Airbnb, ready to welcome guests from around the world. For reservations and inquiries, contact us on +256 772 461 976 or +256 701 260 881 or +16 175 952 751. Bunga Comfy Homes. Your home, away from home. Book your stay today. Ateke mwanoze bunyimbe kolo nombase mukalire mbakuba omubali n'abakadde nje bakoza dduyiro munono muliro obugalo oliko
kibuka abazadde batuzaalire kula kuzaala kujagana walala gwetulumafe omwana agenze olwo lwepito lwezo lwanoga omwali ne kayayana okushifa nzize mazeko ogwange napatanya kuyimba kankuba omuziki owulira omubali gyempize engoma y'ekikere akalipagane sindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwena watoninya kirabe nnono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mupubire yagala okulaba omugole akalipagane sindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwena watoninya kirabe nnono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mupubire yagala okulaba omugole laba bwanyumya omugole alinga kibebi bituufu yanabye mata ataluma kunvunza kazebe ensekere omusembereza obuwera ozunga onotumera abagole oba tijja tijje okola ngeriyo obulekwa kati kyuka obawubire bwekirumye yesiba omutuba eno mbaga yejja lumu mu bulamu kati weerage oba obalumya abalumwe owennu gwa kimire kawakoze ne ku mmere n'ebyokunywa kiriya kankuba omubali ompulire omugagga otegese guno akalipagane sindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwena watoninya kirabe nnono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mupubire yagala okulaba omugole akalipagane sindikagano zolaba yagala okulaba omugole laba bwanyumya omwana mulaba ebiso yagala okulaba omugole gwena watoninya kirabe nnono yagala okulaba omugole muliwo abagole wamma mupubire yagala okulaba omugole katonda bwakuwa okamala ennume baliwo abazaalire kula zenga w'omugole oli weffere mama baganda b'omugole mikwano gy'omugole balirwana b'omugole njagala mpulira emizira kakano asituka tuzine Ande, ndalimba n'amalandi salaga mukadali we agirako malayika motoka namenya mulonde salonda ebironda bisuleyo mukasasiro namenya mulonde salonda ebironda bisuleyo mukasasiro ono namusanga mu kifo kituufu wacho nandaganiso kumulage waffe hano olaba wacho nandaganiso kumulage waffe nalimba n'omulonde nalimba n'omulonde nalimba n'omutuufu nalimba ageze n'omulonde talaga mama ne taata ye mulenzi wange ono gwensimye okuba naye ono namusanga mu banka wamma taata lwe wantuma olujjukidde gutereyo ku ssente eza sikolofezi mulabidde bwe yandaba mu layini bwatyo nasekereza bwe yandaba mu layini dansi bwatyo nasekereza bwe yasaba kabayiro nange nenkamuwa bwatyo nenkuba netonya nampa ku kalifuti bwe yansaba ku mulage wenga nemuleta ndalimba n'omulonde ndalimba n'omutuufu ndalimba n'omutuufu siri ndalimba n'omutuufu abadde kukola bawondera ono mutaddeko akabonero wulira gwe okalabira tosembera
nkusabye torokera kane yagale n'omulenzi wange nteekemu n'akajanja abadde bebaga okufawula kibalume ono mutadde kakabonero wulira gwe okalabira tosembera nkusabye torokera kane yagale n'omulenzi wange nteekemu n'akajanja abadde bebaga okufawula kibalume ndalimba n'omulungi ndalimba n'omulungi bagesebo bagasiya bagesebo nano wali abantu ageze n'omulungi talaga bagesebo kabakatiya bagesebo kabakatiya bagesebo ageze n'omulungi talaga Demubasalo abe Buganda tujje kirishiteyo just dala abe Buganda bamanyi luzungu katuyimbe wawo oluzungu tayimba kiko oluzungu kapera ako oluzungu akaleete na mumwago nesitata mubwati tebiri mu mazina kuyimba ate ka luzungu togwano sitati nkujukizeyo kewansindikira nanyimbira kali kagamba katya kajukire kewansindikira kajukire kayimbe mulembe gwampita ko golu kajukire kayimbe waliwo wakampa kamubawe Buganda Jangole Buganda kyekoze emitwalo 10 Ringako bachibuka baba bachi baba mambo original emitwalo 10 Kibuka Ibrahim Abaganda fa basinze mwenje mwatambulira atusazeeko abaganda tubikoze ate ne online abaganda tujja amubongeko abakusinze abakoze eki nokkiriza ebiwato twatuuka Buganda ne Buganda ne tubabaga omuzungu naye nga gwabadde amusookako kakati bongedde okulumya 15,000 bamuyita Onesio Nzirorere Buganda simanyi nada ye Onesio Nzirolera Onesio 15,000 mumukubireko mu ngalo Nzirolera wa Buganda ye Nzirolera akayimba kamunyumido kitegeera kale kakati munyaranda kakati awano batugenda omanya abamu bali eyo abatulabira ebweru bafuuka bakyala bazungu twakyamanyi Luganda n'abaana baabo tamanyi Luganda kati olw'okuba tubaagala oluzungu lugenda lwakapera buli omu katulabe bannanga abatudde wano nga toyagaliza Garden Millicent katulabe wano atayagaliza project kugenda mu maaso bw'oba oyagala tusobola okuteera headset mu matu nzirina wano n'oyimbisa omumwago ng'okawulirira mu matu nzirina zikuba bulungi jebbyero oganda tugenda kolaki nzirina wano bulungi zikuba tubulira akayimba akasooka tetwagala twekwase tetwagala tumyutinga aba YouTube twagala nabo babeeko tunoonya ssente tusigaza eddakiika 25
Baby mujjukize gwayina memories mukwano. Bale munjakisika ku luzungu. Mpozi nga wakamuweereza tobitegeeza. Nawe gwe bakaweereza olina okujjukira. Mpozi nga nawe saagala wulira boogera. Naye boyo omuyimba oyo gw'olaba ayimba oluzungu. Rachel yimuka engalo ng'ayimuka engalo za Rachel. Yes, abali okwo bagambe batwagala ssente. Bawulira naye nga bagambe basharingi batapinga screen network efudde simbu na Rachel oluzungu. Kati abali okwo nga mugamba we don't know the language, we don't know what's going on. English now, start. Tulinze. Asokenga buze ko mami. Asoka yimba. Kaisoka babuze mu luzungu. Buli kimu kya luzungu. Praise God. Amen. My name is Nanyonga Rachel. Yes. Alivati Bakadundu. Yes. For my mother, for Nakatelos. Yes. Yes. For my brother, for you. Yes. And my uncle, Gadi. Yes. And me, our sister, my brother, Gadi. Yes. Yes. The song. Where are you talking and me talking? Lwaki mwogera ng'ajogera? Sirise. Yimba bajja sirika. Keep quiet. Stop talking. Okay, Rachel, sing. Sing, tukube engalo. Musirike. Agamba ayimbe nja kuyita obiyimbe. Genda mu. Wambita byangu. Rachel is singing now. Kwante munzekere kuba ngulimba longo luzungu ndumana okuba ndwera bide bwera bizi. Aliba girera bide kale twebogere. Oba wati mami ange bane nsaba ba munzikiriza banyibe ba mu Luganda. Rachel kasigadde ko bali abantu bagambye mbuno bo bagala luzungu. Na luzungu? Yizaawo. Kubenga. For my Jesus thirsty, for some for power, and in my life, for my mother, for our school fees, our children, for you go for school, for reading, for me. Abayimirije mufune mutula kubanga mujja kugwa ebigo. Oluzungu olujja temujja lusikiriza. Mani jagena masantu akuba nti bali kunsekera usekereza. Bali wato yagala bakabe. Bali kujulira Rachel bena maso. Okay. Are you okay for me? Yes. Where are you talking for me? For my mother, for Kamu, for Dancy and me, my children. For my children, for my Jesus Christ. For my Jesus forgive. For no father be till our children. For me, for our youth, for yes, our gift. For Jesus Christ, for say, thank you for our gift for me. I love this stuff for me. For my friend is for
for the fire. For Mr. Steve Plasty. My God, he for some our fly foodsy. For some our powers for blazing. And the hour for reading my Bible. For children, for care for Jesus. For our disease. For me, my children, Jesus Christ. For my pastor. Oluzungu ate oluzungu aluyinza kuliko n'amazina mukubeereko ekyagalo naye kyotuula amaso genda kulwala n'ekifuba kati gwe abaddako batidde tutidde gwaddako mukwano jangu mumuwe engalo gajja aigwe deyi mumuwe engalo ngajja engalo za deyi engalo za kandalago banatuweerako ssente saba waliwo atumanyidde agambye kino kye bayite okubulwa ebyokukola bamaada aha bane tumanyiddwe wakane mu kibira yayogedde dda oluzungu lwalwekyo lusinga relationship ye ekyo kiggwe waliwo yagambye nga Millicent luli we yazinidde mbw amazina ga Millicent gali strong nga relationship ye kale ali waddako gwamugobye wama jangu mirako jangu wamuyimba oze akajjukidde naawe bane mujje twagala ssente katulabe atayagaliza projekiti ya gaadi katumulabe nze nga wano mbeera mu Kakondo okube nazze n'enzina n'entuuyana n'enjogera abantu batandise n'okugamba siina byakkola sebo n'ekigambo ddundu kyafuuse kivumo waliwo yasanze ewantu komenti yange n'agamba gwe naawe tuviire wano yitawo ddundu kati mwe mbagamba just okuyimba oluzungu muli awo wamma jangu yebiguza kizizokka gwe tofaayo goyimba ebyo ebibyo buli omu neyimbira byange naye nga bwetulabula byakola naawe atulaba tobirina okay tuyingiza omwana muwala yebiguza ekuzungu we have brought the yebiguza my name is I greet everyone who is on online, TikTok, YouTube. My name is Twice Christine. I'm here to sing the song called Do You Believe in Love? Oh, do you believe in love? Yes, we do believe in love. Oh. Maybe. Do you believe in love? How praise bakayita batya? Do you believe in love? Nalongo tewatutegedde. Bakayita believe? Do you believe? Okay. Kampulire wano.
ate binyuma ebyowulirira muno binyuma babimbuuze keekano kennyini kwata ebyo mumatu babimbuule bannange karaoke night ne babimunyumirwe nga mutuwa ku ssente tunoonya emitwalo 63 ez'olunaku olwaleero nkazeyo kutya kankazeeyo okay waliwo kadongo kanama muzira mukitwale you believe in love. How crazy it could be, baby, baby. Take it easy. In your holy heart, so I can breathe. Singa manyo muzika guli muri Superman can't see my only desire. How to love this new shallow. Man, Cynthia, she make me fire. Darling, darling, take me home my time. I might lose my mind. mazima omuziki nze yaguyimba wano basi kate baffe me attention, 'cause you come my affection, baby. Take it easy, my step by step on the beat, hand in hand on my soul. Mama can't see my only desire. How to take it is unusual. To man Cynthia, to make me fire. Darling, darling, take me home my time. I might lose my mind. Nalongo jango teke ku matu akako katandise. Jase waliyo ku message y'essente. Tebagenda tuwa. Nalongo maliriza tugende. Nalongo kwata akazindalo. Wewayalinge. Kamukiraba nti mwa kaze ye mabega nanti kamuboneboneko nammwe kano tekwogera kano kateeke munda kati kaze mabega kati byogera bombi soka kweyanjula okay kale kampozinge era mu luzungu ate mu luganda tekwogera mpozinza nti weyanjula. My name is Nalongo. Project and God and Millicent money. Yes, wow. And
DJ. Nteekayo. Yeah. Okay. Temuseka muyina kuyiga oluzungu obutasoma bulumya omutwe. I play the song. Okay, wow. Medi. Ye muyimbi. Kabawereza mwena. Abali mukwano. Bebakyaye. English. Very messy. Swazi baby, says la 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 la. Temuseka namwe. Swazi baby, says la masafada. Beza Santona the lady Nasu La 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 Latin Tamatin Silhouette my tongue Silhouette my ham Grandson out of Zungu Silhouette my son Silhouette my ham Obadde oli mu kulaba weewunyisa omwagalwawo oba surprise your loved one. Nina abagereka w'omukwano Hope Shifa Nakawombe. Tusisinkane nate.